bikula nange Biblio tugende mu kitabo eky'Abakolinso ekyokubiri esura y'13 olunyiriri olw'omusanvu. The book of 2 Corinthians chapter 13 verse 7 eyange egamba bweti, era tusaba Katonda mwe mulemenga okukola obubi bwonna, sife okulabika nga abasiimibwa, wabula mwe okukola ng'obulungi fe ne bwe tulibeera nga abatasiimibwa. Alimu ekibala kino namba 8 ekiyitibwa obuwombeefu, obuteefu, okuzibiikiriza, obukakamu, ekibala eky'Omwoyo Omutukuvu. Oteekeddwa okubeera nga ebbanga lyonna okola bulungi bwokka nga bwe bulabikira mu bulamu bwaffe, ne bwe tulabikanga abatasiimibwa, kubanga si bonna nti basiima. Abalala tubakola obulungi ne batusasuzaamu obubi bwabwe. Kati ne bw'olabikanga atasiimibwa, akoze obulungi n'osasulibwa bubi, era tusigale nga tukola bulungi. Abakolinso ekyokubiri essuula y'13 olunyiriri olw'omusanvu lutugambye, era tusaba Katonda mmwe mulemenga okukola obubi bwonna, sife okulabika ng'abasiimibwa, wabula mmwe okukola ng'obulungi fe ne bwe tulibeera ng'abatasiimibwa. Ne bw'olabika ng'atasiimibwa, sigala ng'obala ekibala kino namba 8. Omuntu omuwombeefu asigala yakola bulungi mu mbeera zonna, wakati mu bakutulugunya, mu bakuyigganya, mu bakusasula obubi, sigala ng'okola bulungi. Manya ekigenda okuva omwo, Katonda agenda kugulumiza. Nga bali abaakukolanga obubi, abaakuyisanga obubi, nga tebakyalina ngeri nate kukuzza mabega, nga Katonda akugulumiza, ng'atugulumiza, ng'atusitudde, tuli ku mpisa ya feeno namba 8 gye tugabana olwaleero. Ekibala eky'Omwoyo Omutukuvu era nga ke kabonero akateekeddwa okulabikira mu bulamu bwaffe ffe ng'abaana ba Katonda abakkiriza Mukama waffe Yesu Kristo. Akabonero kano akayitibwa obuwombeefu, obuteefu, okuzibiikiriza, obukakamu, gentleness or meekness, empisa eno eteekeddwa okubeera nga ffe tugibala ng'erabikira mu bulamu bwaffe mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Tweyongeddeyo mu byawandiikibwa Abagalatiya essuula ya 6 olunyiriri olusooka. The book of Galatians chapter 6 verse 1 wagamba bwe wati, abooluganda omuntu bw'alabikanga ng'ayonoonye, mmwe ab'omwoyo mumulongoosenga ali bw'atyo mu mwoyo ogw'obuwombeefu, nga weekuuma wekka naawe olemenga okukemebwa. Haleluya! Okiwulidde ekyandiika ekitugambye Bagalatiya essuula ey'omukaaga olunyiriri olusooka, nga tugabana ku mpisa ya feeno eyitibwa obuwombeefu. Omuntu omuwombeefu bw'aba anenya owooluganda tamuswaza buswaza, tamuswaza buswaza ng'abamu ensangi zino bwe bakola. Bavuma buvumi, baswaza, batyoboola n'ababasinga obukulu. Omuntu omuwombeefu bw'aba anenya owooluganda tamuswaza buswaza. Wulira Bagalatiya essuula ya 6 olunyiriri olusooka lugambye, abooluganda, abooluganda abali mu kkanisa olwaleero, mmwe abali mu kifo kino, nammwe abatuwulira, mmwe mwenna Katonda baatugasseeko mu mawanga ag'enjawulo, abali mu North America, South America, abali mu Asia, abali mu Europe, abali mu Africa, abali mu Latin America eri
abali mu Australia, New Zealand, Finland, yonna gye muli eyo. Eyo abooluganda, wulira abooluganda, muwulire aba Galatia, tuyita esula ya mukaga olunyiriri olusooka. Abooluganda mwenna mu nsi yonna, omuntu bw'alabikanga ng'ayonoonye mu ab'omwoyo, mumulongoosenga ali bw'atyo mu mwoyo ogw'obuwombeefu, nga weekuuma wekka naawe olemenga okukemebwa. Nga weekuuma wekka naawe oleme okukemebwa, oleme okugwa. Gwe mwannyinaze, musajja gwe, bagamba nze naawe, omuntu yenna ab'omwoyo batugambye bwe bati, omuntu yenna bw'alabikanga ng'ayonoonye mu ab'omwoyo, ab'omwoyo abajjuzibwa omwoyo omutukuvu era abaluŋŋamizibwa omwoyo omutukuvu ku lw'ekisa kya Katonda, ab'omwoyo mumulongoosenga ali bw'atyo mu mwoyo gw'obuwombeefu, gw'abala ekibala kino nga mpisayo. Abantu tetubaswaza buswaza, tetubatyobola butyoboozi, oba bakoze eki oba bakoze eki, ab'omwoyo tulina kumulongoosa ali bw'atyo mu mwoyo gw'obuwombeefu, nga tuli bateefu, nga tuli bakkakkamu, nga tuli bawombeefu, ng'ate tuzibiikiriza, tetuswaza baaluganda, ate naffe ne twekuuma obutagwa mu bikemu. Bannyinaze, mikwano gyange, mwenna abali mu kifo kino, nammwe Katonda baatugasseeko yonna gye muli ku mikutu gyaffe egy'enjawulo, gwatwegattiddeko ku radio, ku TV, ku social media platforms zaffe zonna, ku mikutu gyaffe gyonna, gwe wonna Katonda waakutuusirizzaako enjiri eno, okusaba kuno yonna gy'oli, tetuteekeddwa kuswaza baaluganda, kubatyoboola. Tulina kubalongoosa mu mwoyo ogw'obuwombeefu, nga tuli bakkakkamu gye bali, nga tetubasalira musango gwonna, wabula nga tubalaga okwagala kwa Katonda, tubakomyewo eri Mukama waffe Yesu Kristo. Abooluganda, Abagalatiya essuula ya mukaaga etuyita olunyiriri olusooka, abooluganda, omuntu bw'alabikanga ng'ayonoonye mu ab'omwoyo, mumulongoosenga ali bw'atyo mu mwoyo ogw'obuwombeefu, nga weekuuma wekka naawe olemenga okukemebwa. Okitegedde mwannyinaze, musajja gwe, mwana gwe ow'obuwala ow'obulenzi, yonna gy'otwegattiddeko, tuli ku mpisa ya ffeeno namba 8 eyitibwa obuwombeefu, gentleness or meekness, gye tuliko olwaleero, gye tugabana, etegeeza ki gye tuli mu bulamu bwaffe. Alimu empisa eno afaanana atya era atambula atya, bye byawandiikibwa bye tuli mu kugabana olwaleero, ebitunnyonnyola empisa ya ffeeno namba 8 ekibala kino eky'omwoyo omutukuvu ekiyitibwa obuwombeefu, obuteefu, obukkakkamu, okuzibiikiriza, kye kitegeeza. Twekebere bwe tutyo nga bwe tugabana, bwe tubadde tutambula, bwe tubanga si bwe tubadde, kati ke kaseera tweddaabulule, twetereeze, tubalire ddala ebibala bino eby'omwoyo omutukuvu. Tweyongeddeyo mu kitabo kya Yakobo, Yakobo essulemu olunyiriri olwabiri mu olumu, The Book of James chapter 1 verse 21, wagamba bwe wati, kale muteekenga wala obugwagwa bwonna n'obubi obusukkiridde, mutoolenga n'obuwombeefu ekigambo ekisigibwa ekiyinza okulokola
obulamu bwammwe. Tutekenga wala omuntu omuwombeefu, omukakamu, omuteefu, azibikiriza tateekeddwa kukola bya bugwagwa. Obugwagwa bwonna tuteekwa obugobera wala mu bulamu bwaffe, n'obubi bwonna bwe tuba nga tuli bawombeefu, nga tubala ekibala kino kye bayita obuwombeefu, ne tutoola n'obuwombeefu ekigambo kya Katonda kino ekisigibwa mu ffe, ekiyinza okulokola obulamu bwaffe. Bwe tuba nga twewombeese mu kusaba ng'enjiri ebuulirwa, kye kituyamba okutoola ekigambo kino ekigambo kya Katonda ekisigibwa ekiyinza okulokola obulamu bwaffe. Bwe tutoola ekigambo kino n'obuwombeefu, kye kitulokola, tulokolebwa. Gye tukoma okugabana ekigambo kya Katonda, ekigambo kino kitulokola, naffe tulokolebwa okuva mu bugwagwa bwonna, okuva mu bujeemu, okuva mu mpaka, okuva mu malala, okuva mu butagonda. Ebyo byonna ne tubigobera wala mu bulamu bwaffe mu linnya lya Yesu. Lwaki? Lwakuba tulimu empisa eno ey'obuwombeefu, empisa eno gye bayita gentleness, meekness, bw'ebeera mu ffe etuyamba okutoola ekigambo kino eky'obulokozi ekisigibwa mu ffe, okulokola obulamu bwaffe n'emyoyo gyaffe mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Yakobo kyavudde atugamba essuula emu olunyiriri olw'abiri mu olumu nti, kale muteekenga wala obugwagwa bwonna n'obubi obusukkiridde. Obugwagwa tusuula eri, obubi bwonna obwo obusukkiridde tubusuula eri, twawukane nabyo byonna. Mutoolenga n'obuwombeefu ekigambo ekisigibwa ekiyinza okulokola obulamu bwammwe. Tutoole ekigambo kino ekigambo kya Katonda nga tukisomanga bulijjo, era nga tukirowoolezaamu emisana n'ekiro, era nga tukisabiramu. Bwe tutyo bwe tugenda okulokolebwa, bannyinaze, abooluganda, mikwano gyange yonna gye muli eyo, bwe tutyo bwe tugenda okulokolebwa okuva mu mitego gyonna egya Sitaani mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Tweyongeddeyo bikula nange Bayibuliyo mu kitabo eky'Abakolosaayi essuula ey'okusatu olunyiriri olw'ekkumi n'ebbiri, The Book of Colossians chapter 3 verse 12. Abakolosaayi essuula yakusatu olunyiriri olw'ekkumi n'ebbiri, eyange egamba bw'eti, eney'Oluganda, abawombeefu bwe tuti bwe tuteekeddwa okwambala. Omuntu omuwombeefu ng'obala ebibala bino eby'Omwoyo Omutukuvu, ng'oluŋŋamizibwa Omwoyo Omutukuvu, ng'oli mulonde wa Katonda, nga walondebwa mu bisirusiru eby'ensi, Katonda ffe n'akusaanyiza n'akuwa ekirabo kye eky'Omwoyo we Omutukuvu, laba bwe tuti bwe tuteekeddwa okwambala. Abakolosaayi 3:12. Kale mwambalenga ng'abalonde ba Katonda, abatukuvu era abaagalwa, Omwoyo ogw'ekisa, obulungi, okwewombeeka, obuteefu, okugumiikiriza. Ebyambalo byaffe, empisa zaffe ezitufuula abalonde ba Katonda era abatukuvu era abaagalwa, tuteekwa okuba nga twambadde Omwoyo ogw'ekisa, obulungi bwa Katonda nga buli mu ffe. Ekibala kino kye bayita okwewombeeka, obuteefu, okugumiikiriza, ng'ebyo byambalo byaffe era nga mpisa zaffe nga tuzikola. Bannyinaze, mikwano gyange, baganda bange,
mwabali mchifo chino na mwe katonda batu gaseko monsi yonna yonna jemuli yeyo jemutu egati deko bakolo saye sula ya kusatu olinyiriru wa kuminabili lutugambye kale mwambale nganga balonde ba katonda abatukuvu era abagalwa omoyo gwekisa obulungi okwewombeeka obuteefu okugumiikiriza okugumiikiriza mulembe guno bangi tetugumiikiriza tetugumiikiriza bannaffe kituufu bangi batukoze bubi batusasudde bubi netuvumibwa netuswazibwa netutyobolebwa netuyisibwamu amaaso netujogebwa naye bw'oba walokoka oteekeddwa okusonyiwa okusonyiyira ddala tuteekeddwa okusonyiwa ng'abantu abafaanana bwe batyo nga tubagumiikiriza bannyinaze mikwano gyange abooluganda tubagumiikirize tewali kibi kitasonyiika olaba mukama waffe yasonyiwa bali abaamukomerera ku musaalaba bamwe emisumaali ng'atunula ng'alaba ne bamutikkira engule ey'amaggwa ng'alaba n'agamba kitange basonyiwe tebamanyi kye bakola gwe kati kiki ky'otoyinza kusonyiwa omukazi oyo kye yakola omusajja oyo kye yakola omwana oyo ow'obuwala ow'obulenzi kye yakola kisinga okukubibwamu emisumaali ng'olaba n'otikkirwa engule ey'amaggwa mukama waffe bwe tuba ddala nga tetuli bakuusa nga twalokolebwa olw'ekisa kya Katonda era nga tufaananira ddala mukama waffe Yesu Kristo nga we are Christ like we are Christians Christ like nga tumufaanana era nga tumaliridde okutambulira mu mpenda ze ez'obutuukirivu tewali kibi kitasonyiika tekiriiyo ne bwe kituuka ku kuyiwa omusaayi nakyo kisonyiibwa mu maaso ga Katonda waffe naddala eri ggwe eyalokoka erife abaalokolebwa olw'ekisa kya Katonda kituufu tukoleddwa bubi tuyisiddwa bubi naye ebibi byonna Bayibuli emaliriza etugamba tusonyiwe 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 ne bwe kiba kifaanagana kitya ebe etulagira kusonyiwa kusonyiwa n'abatasonyiika mukama waffe akimanyidde ddala nti gyebali gwe senga gwe gwe bakutte ne bakubamba ku muti ne bakubamu emisumaali ng'olaba nga tebakusanyalaziza ne bakukomerera paka lwofa ne bakuteekera engule ey'amaggwa ne bakunywesa by'otonywa ne bakwambula ne bakuswaza bw'okomawo mu bulamu abantu abo obayisa otya naye mukama waffe atugamba bonna abafaanana bwe batyo tebamanyi kye bakola abatuyisizza nga bwe baagala tebamanyi kye bakola tubasonyiwe tubasaasire tubasonyiwe tubasaasire mikwano gyange baganda bange wabaawo lwe tusanga okusoomoozebwa naye era obutuukirivu bwa Katonda butegeeza kusonyiwa Bakolosaayi kyavudde atugamba Bakolosaayi 3:12 nti kale mwambalenga ng'abalonde ba Katonda abatukuvu era abaagalwa omwoyo ogw'ekisa obulungi okwewombeeka obuteefu okugumiikiriza okitegedde okugumiikiriza ekyawukanyiza abantu ensangi zino okukyankalana okudivoosinga tumeze nnyo amalala mu mulembe guno
obujemu bujjudde kanisa ya Kristo. Ekanisa etambulira mu bikolwa eby'omubiri. Bagalatia 5 olwe 19 paka ku 21. Byonna ebiri awo bw'obisoma, bw'weesanganga tosonyiwa, olina empaka, oyina amalala, ate gwe ng'ogamba nti otya Katonda, walokoka nedda. Gw'oweereza obeera tomumanyi, obeera tomumanyi. Ayagala Katonda asonyiwa, ayagala n'abantu abazibu, ayagala n'abantu abazibu. Tubaagala lwa mpaka nga tewali kyakusalawo kirala, tulina kubaagala ate nga tewaliwo kakwakkulizo, nga totaddewo kakwakkulizo konna. N'omwagala omuntu oyo, omusajja oyo, omukazi oyo, muwala wo oyo oba mutabani wo, mukwano gw'oyo, mwagale, musonyiwe, tubasonyiwe, tulyoke tubeerere ddala abalonde ba Katonda, abatukuvu era abaagalwa ba Katonda, mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Yonna gy'oli eyo, mukwano gwange, muganda wange, mwana gw'owobuwala, owobulenzi, tuli ku mpisa ya feeno, empisa namba 8. Empisa yaffe oba ekibala eky'Omwoyo Omutukuvu namba 8. Ekibala ekiyitibwa obuwombeefu, gentleness or meekness, kye tuliko. Yonna gy'oli eyo, musajja gwe, mukazi gwe, mwana gwe ow'obuwala, ow'obulenzi, tweyongeddeyo. Bikula nange Bayibuli yo mu kitabo kya Petero ekisooka, essuula 3, essuula eyo ey'okusatu, Petero eyo ekisooka, olunyiriri lwa 15. 1 Peter chapter 3 verse 15 wagamba bwe wati, naye mutukuzenga Kristo mu mitima gyammwe okubeera Mukama wammwe, nga mweteekateeka bulijjo okuddamu buli muntu ababuuzanga ensonga ey'okusuubira okuli mu mmwe, naye n'obuwombeefu n'okutya. Tujja kusanga bangi bakubuuze lwaki walokoka. Omuntu omuwombeefu obaddamu bulungi, ne tubaddamu nga nabo tubagamba nti Yesu alokola era awonya, ng'obabuulira engeri gye yakuwonyamu, n'obuwombeefu n'okutya Katonda muggwe, nga tubalaga Kristo, kwagala kwa Katonda okuli mu ffe, engeri gye yatuzaawula, gye yatujja, gye yatujja n'atulokola mu mize, n'atulokola mu ndwadde, mu mitawaana gy'ensi eno, ng'abantu tubategeeza. Petero ekisooka essuula ya 3 olwe 15 lutugambye, naye mutukuzenga Kristo mu mitima gyammwe okubeera Mukama wammwe, nga mweteekateeka bulijjo okuddamu buli muntu ababuuzanga ensonga ey'okusuubira okuli mu mmwe, naye n'obuwombeefu n'okutya. Okuddamu buli muntu ababuuzanga ensonga y'okusuubira okuli mu mmwe. Essuubi ly'oyina mu Katonda lisibuka wa? Lwaki wamukkiriza? Abantu ng'obabuulira essuubi lyo ly'oyina mu Katonda waffe, abakubuuza n'obaddamu n'obategeeza, naye ng'oli muwombeefu era omuteefu, omukkakkamu, azibiikiriza era atya Katonda. Mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu, Petero bw'atyo bw'atugambye. Petero ekisooka essuula ya 3 olunyiriri olw'e 15 nga tuli ku nsonga ya feeno, empisa namba 8 era nga ky'ekibala eky'Omwoyo Omutukuvu eky'omunaana, eteekeddwa okubeera empisa yaffe ffe ng'abaana ba Katonda abaalokolebwa
olwekisa kya Katonda yonna joli eyo mukazi gwe musajja gwe mwana gwe obwala obulenzi gwe Katonda gwatugaseeko mu nsi yonna namwe mwenna abali mu kifo kino abatuwulira obuwulizi yonna gy'otuwulirira tweyongeddeyo mu kitabo ekya Timoseewo Timoseewo ekisooka essula ey'omukaaga olunyiriri olw'ekkumi n'olumu First Timothy chapter 6 verse 11 nze mazo okubikula yange eno ey'obwakabaka bwa Buganda ntegeeza Bayibuli yange eno ewandiikiddwa mu lulimi olukulu era nga lwe lwogerebwa mu bwakabaka bwa Buganda olulimi Oluganda Bayibuli yange ey'Oluganda egamba bweti mu kitabo kya Timoseewo ekisooka essula ey'omukaaga olunyiriri olw'ekkumi n'olumu naye ggwe omuntu wa Katonda dukanga ebyo ogobererenga obutuukirivu okutya Katonda okukkiriza okwagala okugumiikiriza obuwombeefu okitegedde omuntu wa Katonda ye ggwe nange tulina okudduka ebikolwa biri byonna eby'omubiri Bagalatiya essuula ey'okutaano olunyiriri okuva ku lw'ekkumi n'omwenda paka ku lw'abiri mu olumu awagamba nti naye ebikolwa eby'omubiri bya lwatu byebino obwenzi bino bye batugamba okuddukanga omuntu wa Katonda eyalokoka olw'ekisa kya Katonda eyalokolebwa ng'oli mu kkanisa ya Kristo olwaleero oli mwana wa Katonda dduka bino bino bidduke Bagalatiya 5 okuva ku lw'ekkumi n'omwenda paka ku lw'abiri mu olumu naye ebikolwa eby'omubiri bya lwatu byebino obwenzi dduka obwenzi empitambi obukaba dduka obukaba okusinza ebifaananyi biki by'osinza okuloga dduka obulogo obulabe okuyomba obujja obusungu empaka okweyawula okwesalamu ettima obutamiivu ebinyumu ebyo byonna Timoseewo ekisooka essula ey'omukaaga olunyiriri olw'ekkumi n'olumu lutugambye naye ggwe omuntu wa Katonda dukanga ebyo ogobererenga obutuukirivu kati goberera bino goberera obutuukirivu okutya Katonda okukkiriza kubeere mu ffe okwagala okugumiikiriza kubeere mu ffe obuwombeefu that is gentleness meekness bibeere mu ffe bw'odduka biri ebikolwa byonna eby'omubiri ebyo bikutwala mu geyena bw'onoonyumirwa obwenzi bw'onoonyumirwa ebinyumu ettamiiro obukaba ebisiyaga eyo yonna empitambi nga weevuluga bwe tutavaayo eyo ebyo bimala bituguliddewo enzigi z'eggeyeena nga bituguliddewo enzigi z'eggeyeena naye Timoseewo ekisooka essula ey'omukaaga olw'ekkumi n'olumu gwa ayagala obulamu obutaggwaawo omuntu wa Katonda gwe nange batugamba mwannyinazze musajja gwe gwali mu kifo kino gwatuwulira obuwulizi yonna gy'otuwulirira wulira naye ggwe omuntu wa Katonda dukanga ebyo ogobererenga obutuukirivu tugoberere obutuukirivu tukole obutuukirivu tubunywereremu nga tubala ebibala eby'omwoyo omutukuvu ebeere empisa yaffe nga Bagalatiya bw'atugamba Bagalatiya 5 olw'abiri mu ebiri n'olw'abiri mu esatu ebiri awo byonna z'empisa
ezo omuntu wa Katonda bye tuteekeddwa okugoberera nga tubikola nga tetwekkiranya na kibi nga tetukola bintu kukkusa mubiri gwaffe okuwolereza omubiri okuwolereza ekibi okusanyukira ekibi okwekkusa n'ekibi okubira ekibi mu ngalo omuntu wa Katonda duka ng'ebyo naye gwe omuntu wa Katonda Timoseo ekisooka sura ya mukago olw'ekkumi n'olumu duka ng'ebyo ogoberere obutuukirivu okutya Katonda okukkiriza okwagala okugumiikiriza obuwombeefu obuwombeefu nga y'empisa gye tuliko olwaleero gye tugabana empisa yaffe ey'omunaana ekibala eky'omwoyo omutukuvu eky'omunaana kye tuliko kye tugabana olwaleero mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu.